Ekitongole ekivunaanyizibwa ku kubunyisa amazzi ne kazambi mu ggwanga ekya National Water and Sewerage Corporation nga bayambibwako poliisi bakoze ekikwekwete mu bitundu by'e Kawaala okufuukuza abababba ebintu by'ekitongole ne babyezza mu lukojjokojjo. Mu kikwekwete ebintu ebiwerako ebikozesebwa mu kubunyisa amazzi bikwatiddwa omubadde payipu, obupiira obukuba amazzi n'ebirala. Ebyuma bino bisangiddwa mu mmotoka ekika kya Grand Mark 2 namba UFV 430 ebadde mu kifo wa paakinga emmotoka. Omu ku batuuze akakalabiza egigye okumpi ne paakinga eno ategeezezza nga bwe yalaba ebyuma bino nga bireetebwa emmotoka z'ekitongole kino. Bali hano ni mukola naye kyamujjukira fresh n'erya sirina kyennyini naye emmotoka ya wuuta kyekikulu sambanga namba puleeti kasira maapu nyamaze mu Oluvannyuma ekikwekwete kyeyongeddeyo mu maka agamu era ng'eno basanzeeyo ebyuma ebirala nga byali byakwekebwa mu ffumbiro wamu n'ebyo ebizuuliddwa mu lusuku lw'amaka gano wadde nga bannannyini maka gano tebasangiddwawo. Ebyuma bino biteereddwa ku loole y'ekitongole kya National Water and Sewerage Corporation ne bitwalibwa ku poliisi ejjinja nga kati we bikuumibwa. Omwogezi w'ekitongole kya National Water and Sewerage Corporation Vivian Naluwembe alambuludde ku kikwekwete ekikoleddwa oluvannyuma lw'okutemezebwako abantu ab'enjawulo. Ekya National Water wiiki nga 2 emabega kyazzeemu ekikwekweto ekikwata abantu abakozesa amazzi mu bukyamu n'abo abali mu kwenyigira mu kikolwa ekyokubba installations oba pipes za National Water ekirimu okuaffectinga service yaffe nga bw'erina okutambula. So twafuna ensonga eriwo, twafuna tip okuva eri omu ku batuuze ab'e Kawaala zone nti waliyo omuntu oba abantu abaali benyigidde mu kikolwa ekyokubba pipes za National Water ne installations ezimu. Naluwemba agamba singa kizuulibwa nti omu ku bakozi b'ekitongole kino yali emabega w'obubbi n'emivuyo gino waakukangavvulwa. National Water. So ensonga eno ekwasiddwa police era ng'ensonga zino ziri ku Jinja Road Police okwongera okukola investigation. Bwe kinaazuulibwa nti ono mu kituufu abadde akola ekikolwa kino mukozi wa National Water ajja kuvunaanibwa ng'amateeka bwe galagira. Ivan Juuko yakusakidde bino.